Yabuvudde ku gavumenti ng'eyita Minisita Mbeza avunaanyizibwa ku nsonga z'ekibuga Kampala Joseph Kabuye Kyofato Gabye yayanjula enteekateeka y'okutereeza omulimu gwa bodaboda mweyagalira abavuzi ba bodaboda bonna okwewandiisa okufuna driving permits okukeberebwa emitwe n'okufuna uniform aba reflector jackets n'ebirala nga byonna bikolebwa okutereeza omulimu guno. Gavumenti era yategeeza nti enteekateeka eno ejja kulemberwamu ababaka ba pulezidenti era olwaleero atwala eggombolola y'e Rubaga Anderson Bulola aliko ekibinja ky'abavuzi ba bodaboda abakolera mu ggombolola y'e Rubaga basisinkanye. Bulola ategeezezza nti batandisedde okuwandiika abavuzi ba bodaboda bonna abakolera mu Rubaga n'agamba nti tewali wa bodaboda yenna ajja kukkirizibwa kusaabaza muntu nga teyeewandiisizza singa ennaku z'omwezi zinaatuuka nga lumu omwezi ogwokusatu. Buli wa boda ateekwa okuba ne National ID, ateekwa okuba n'ebbaluwa emwanjula okuva gy'ava, ateekwa okuba n'ebyogera ku pikipiki gy'avuga oba gy'ayina, ateekwa okuba ng'ayina siteegi. Kaakati abatalina masiteegi, abazze eggulu, abanakola ki, abo nabo tujja kutuula tulabe. Agambye nti baagala buli wa bodaboda anaasigala mu Kampala ng'alina siteegi w'akolera n'asaba poliisi okwata abo bonna abanaagezaako okulemesa enteekateeka eno. Mu ngeri ey'enjawulo atongozezza yunifoomu abavuzi ba bodaboda mu Rubaga gye bagenda okwambala n'agamba nti kino bakikoze okulwanyisa obumenyi bw'amateeka obuli mulimo guno. Mu kampeyini gye tutandika eno ey'okuregisitaringa tugenda nakukwata abalina pikipiki ezitali zaabwe batubuulire baazifuna batya. Singa tukusanga nga piki gy'oyina yattibwako gundi ojja kutunnyonnyola. Kyokka waliwo ekibinja ky'abavuzi ba bodaboda ab'ekibiina ekya Bodaboda Industry Uganda abawakanyiza ekya RCS okutongoza yunifoomu eno nga bagamba nti bafuna ebbaluwa okuva mu kitongole kya KCCA nga kibakugira okugula yunifoomu zino kubanga zitundibwa mu bumenyi bw'amateeka. Era ebyo byonna bye batongoza olunaku olwaleero tebiriiyo. Ffe tuliyiza yunifoomu egenda okubeeya gavumenti okuva mu kitongole kya KCCA. Mukama we yayimirira ku TV n'amugamba teri yunifoomu ekkirizibwa eya bodaboda okuleka nga ekitongole kya KCCA kyekikkiriza okuba okutuwa yunifoomu. Lifulekita teriwo mu mateeka, lifulekita tugyetaaga naye ng'eyise mu mitendera. Ate gavumenti erina n'okutwebaza nti twakitandika dda era ebikwata ku buli muvuzi wa bodaboda naddala aba bamaze okwambala yunifoomu abakunukkiriza mu kakaaga tugenda bikwata tubisitule tubitwale mu ofiisi z'aba RCS, mu ofiisi z'aba DISO na buli kitongole kyonna ekya gavumenti ekyagala ebikwata ku bavuzi abo be tumaze okuwandiisa tugenda kubibawa. Kyokka ssentebe w'abavuzi ba bodaboda bano mu Kampala Frank Maweje ategeezezza nti tebalinayo bayinza kwewala bafere mulimo guno singa aba bodaboda tebateekebwateekebwa bulungi. Tuwala takimanyi nti okwewandiisa kiyamba nnyo ate kisingana kuyamba ffe abavuzi ba bodaboda. Ate twakitandika nadda kwa eno yunifoomu ogenda okugifuna nga tukugyeko ebikukwatako okuva ku kyalo gy'ova gy'okolera siteegi erosi mweri ne erosi ne zikonako ku sitampu zaffe. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuze. Ssaabasajja Kabaka wange. Gambuze ekyengera mu disitulikiti ewa Kisooti ya gaasi yakedde kunyoka. Poliisi wadde egobagana ne bakansala aba tawuni kanso ey'ekyengera.